Naye ebbanga lye namala ew'omukyala oyo, saalabako muntu n'omu w'ewaffe nti yabadde annoonyeza ezzana, nti oba yannoonyaako, kwegamba ninga eyali yafa. Tewali muntu yannoonyaako, wadde okugamba nti yannoonyereza ezzana ne bamulagirira nti abeera wali, najjawo saamulaba bbanga lye namalawo. Batandise kunoonya ne kojja wange yennyini oyo saamulabako. Nti oba kale oba obusungu bwamukwata luli nandeka mu nnyumba bwamuggwako ajje andabe, saamulabako. Wabula ekintu kye neewuunya simanyi bwe nkinnyonnyola, kuba nasangako mutabani wa anku wange oyo omutotendo, naŋŋamba ti anti Maureen awo bwe nali ndabirira, kitaata yatugamba ne bwe tukulaba nga tetukuwanga ennamba ye. Ebintu bizibu program gy'oli muntu w'abantu. Eno wamalayo bbanga ki? Namala emyaka esatu. Maama mulongo nga akuyisa atya? Si bubi wadde akatono bambi, so akwogera kibi kyonna ku mukyala oyo. Teyampisa bubi wadde, kuba ono anti Frole yamaze omunnyonnyola nti omwana munaku. Kye neebaza omukyala oyo, yamunnyonnyola nti omwana munaku, nti ne bw'onoonya omuzadde we nga waga nti ofunye omukozi, k'onoonye bw'anaakubba gy'onaddukira. Ono yamunnyonnyola nti nayo tewakola ki? Tewaliiyo. Yenze nkola ki? Yenze ndiwo. Naye omukyala oyo teyampisaako bubi nti oba nti ono omuntu gwe nnina talina nawaabwe kanneeyizi kankole ki? Kamuyise nga bwe njagala. Teyampisaako bubi n'akatono. Kati oba atya ate wa maama mulongo? Owa maama mulongo nabeerangawo, waliwo ky'otambuzizza ekya ssente ze nafunanga. Nafunanga 1,100,000 ewa mulongo buli mwezi. Ng'ogukolamu ki? Naye olw'okuba nti ewaka waalingawo ebintu, nga sente ezo tazimpa, azisigaza. Nga kye nsobola okugyayo kugula ng'ebyabakazi bw'obimanyi, n'omugambo bampaako 5 ngule kano, naye ng'omutwalo gw'ogukola ki? Gusigalayo, oba kizigo weebityo. Naye nga obulamu bwange namanya nti yenze oyo ndiba oyo paka, saalowoozaako ku bino byonna, saakeera nkya kubirowooza. Owa mulongo nabeerawo yali agenze ku kivvulu ekya radio CBS Nkuuka mu Lubiri na Geoffrey Lutaya aba Eagles, ne bayita nti baagala abayimbi, ate nga nze siva wali ka radio. Ambeera n'aka radio ne mba nkola emirimu, ningekenya ennyimba z'abayimbi, ne nkola ki, ebyo bwe bityo. Naye nga bwatuuka ng'okola obwa maid, watuuka n'okyeyagaliramu n'ogamba kati biri byaggwa, Mukama kanterere. Nga ndyoke nagenda kati eziri ensi zonna ze nkunyonyodde nziyiseemu, kati nkutte eno endala. Naye nga nayo ate nga bwe nkwata enzigi mba ntuuseemu essaawa eyo, mbeera oke yenze oyo owokwolo. Tibaagala abayimba, naye ye bambi yali amanyi nti naye gye nnyimba yi mumawo nga yangamba oyina ekitone nga nzizaamu amanyi obuli ku rediyo Babeti Mpologoma baali bamanyi. Aya ayimbanga Big Daddy wange baagala we kati ayimba DJ nkubira ya kalango biki Elizabeth Mpologoma zamanyi. Akuwulira ogege nga nnyimba bannange buli luyimba olujja ku radio nze nga mba ndumanyi, ndiwulirizaamu ebbanga ttono, agenda okuwulira nga ndikuba ndumalayo.
njoze ngoye nyimba, njoze pintu nyimba, ntambula nyimba. Nangoma na yola iko inechitone. Mchalo yo. Maureen, wena muma nyiza ntubula mbuchuse. Nzina kuwalie mabeganti. Maureen, tuwalinga mbula mububie nyo. Na yenga yabiranga anga kugama. Antflo, sase mudenju bulonji. Sako zebwenti. Embuzi sase tuteo. Atisoko mpeye za mandaga radio. Kugama nga nioba tomwe obanga temuina. Nga we waliliza nomu kwangu olukumi. Lwa manda. Hati wayagende yo mulubiri. Nebaita. Aba igos nebaita abachi. Aba agalo kuyimba kuzina bichi. Hati naja na ngamba. Nina surprise. Ngambo bande tedechi. Ekironga akomyeo. Na ngamba omanyinti ogena tani kuyimba konze uwa. Nangamba mbade mulubiri nebija bwebiti nebwebiti nebwebiti. Konze, na yenze tupaswa kukunzikiliza. Na inga nao kati uli ya mulio chiagala ugama. Nganchiagala. Kati ilwari rumu, ya ntuwala koko mba igozi. Bajao, na masuba. Ngamazo kuhuli la ebiyo rubiri. Kati nangamba tugende yoko shubalapeko. Ngabaze na masuba. Na nante kama waka senti. Tugenda we na masuba kubala bako ngabai. Manembie gomba nyo. Nemugamba niyo manyina nge nsobola. Katubo ya gambo wano muna nge. Surprise amazo jikuwa. Ni waite kateka. Nemugamba na yenze tebaga ina kuhunzikiliza. Sina dobozi. Nangamba neta bakula wa ntosawo kubango manyi. Katiba baja kuya mba yambako. Nemugamba. Nangamba baja kuya mba yambako. Otegera dinti omwana ono mufunire mu igozi oba muwe kirozo kyogenda mu igozi kakati lumu waliyo enkuuka ningenda mu lubiri omu kati nagenda okulira mu lubiri nga bakola ki nga balanga ati bagala abawala ataano bagenda ku ki abamanyi okuyimba nakomawo ekiro nga nkomye kuba naleka mugambirira abaana olomoleza abaana babiri owuwe n'owange lera baki abaana butufu mboni ndi mukozi mulungi ate manyiza atakola ki kati mwe nadde waka kolo ne sita kimugamba ne nkalawo ne sita kimugamba ne mugabwa anagenda ate ndafuna omukozi omuki omulala omulungi nga sijja mugamba na sirikire nyone ngamba ati naye nange ndi mukazi muzadde future y'omwana oyo kamugamba agenda agezese miki emikisaji ne mugamba Maureen banda udenga balanga bagala bayimbi muki muyigozi tezako nangamba eyewa nemugamba ku ewai nangamba ku ewai ngasimanyiyo kati ewaffe makindye nemugamba bulaba abo bogende waka ewaffe tiye uleke chikube chigena wakano yambuka kuchamukira dale makindye ojo kusanga ewai mori ni nagenda ati nampaye 5 nangamba banga ina kapabla ko yawandise bali watadeko ewai makindye nanga magenda ngononya ewai wekero kole milimu ogenda ngononya ewai wagendo tegesa kaimba ko gendo bayi biro bakakase saategeka twage nindo kutukeri atenze nalima nyingenze bom nindo tukeri nga ewai judi nga abantu banji roza che cha kuisa umugoze manyi mukama katonda bela na abantu sinti na isinga bayi mbakuru wayimba munawe kati bagamba ngatwali ngatuli banyi na gamba bayimba mdewano abazanya mdewano abazina mdewano naye buli group na jitagalamu kubanga buli wabajanga yo munenga mfudde baleka bantu seko nenzira wali kati ngawa maleno ngabadda kweno nganze nzira kweli ezina amazina ninga bakanyimirira wano naye mutima ugwajja gumunenga mba nedda kanyimirira wali abayimba nenyimirira wali abayimba naimba Big Daddy. Kubana liko nke kakasa. Tuimbile mka Big Daddy. Program tujifundi. Anaka kaima kabeti mpuloko mwako. Baila weke kakampisa kubake naimba mwako. Kati umbile mprogram tujimari. Njijuki yako katono. Big Daddy wange wanga la sebo. Oh mama. Bilala nasijabi njuki la bulu nji. Awe njini wetufundi kili dechi nurusha fechino echoko vili. Kusande ja tuwe yunge ko nechitundu echoko satu. Tuwa gala okumanya. Wamambu no igozi we yalia satuka. Mbu misa chiafuka mila nega ida morini. Timuna ya doli mkwano nyonyonyo gwa irini na matovu na etuondeka. Bitufu.
Wano kusande jia mkama kutonda wakume. Musule mwenji mwela wa. Njena mwona mwona. Ntini topo kubudu tulo. Ulwe sanyi linji mkama nupate.